Tumolabu mkazi alwani romana atali wabaya kala muli. Nsereko cannot defeat him. I see. He would defeat NRM. Owamanyi tayomba ate era n'amazima tebagoogerera. Omuntu bw'obanga okola ekituufu gwe kola bukozi kintu ky'oteekeddwa kukola. Abantu bakujajinge bamanye nti ono kyakola ye mutuufu oba ono ye mukyamu. Ebbanga lyonna NUP lyebaddewo NUP bo babagamba bagenda kutambulira ku mazima. Alaze babalyamu enkwe bazze babaawo era bwe batyo baabulidde ekibiina. Tebakyayala mu kibiina tebakyajyamu. Kubanga abantu bababuuka nti be bakyamu so si ekibiina nti kye kikyamu. Olwaleero NRM baagala okkuba Bobi Wine ekiguo naye akyabalemeredde. Lwaki? Nti Bobi Wine alemedde ku mazima ge yajjirako. Abamwetoolodde abalemedde ku mazima bakyatambula. Wabula abo abamwetoolodde nga bo bajja kulya ssente baagenda dda. Olunaku olwaleero waliwo okkubagana empawa bana NRM bennyini nnyini. Bulijja balwana Bobi Wine omuku b'ekigwo kaate olwaleero be balwanagana beekuba. Beebuuza nti lwaki mugezaako okuvumirira Bobi Wine. Bennyininyini batandise okukubagana empawo ekifo ky'okudifendingamu na NRM munne ate kati bakubagana. Muhammad Nsereko y'omuku bana NRM abagikuutira akadingidi kyokka ate nga kuba Bobi Wine amubulize mu ttaka. Tamale mirundi y'omuku bakuutira NRM akadingidi era nga bujjo tebakkiririza Bobi Wine by'akola. Wabula olwaleero Tamale mirundi akyusizza obwanga abolekeza muna NRM munne Muhammad Nsereko ono abakalakata nga bagamba nti lwaki baagala okuvumaganya ekibiina kya Bobi Wine kubanga obubadi bwe yavuddeyo n'azanya ne ssegirinya Muhammad nti obwo obubadi bwennyini nnyini banoonyezaako malya ga nsimbi kyokka ate bavumaganya NUP. Tamale mirundi bano abatabukidde n'agamba ssegirinya Muhammad azaazanya obubadi ebbanga lyonna lwaki ayagala okubuyingiza Nsereko naye bugwemu. Tiba kubanga Nsereko yamanyira ebyobufere yabaladdirwa erimu okufuna wayingirira. Kyovola bayayingidde mu kazannyo ka ssegirinya Muhammad bakazannye babiri. Naye abasekeredde n'abagamba akabali ke bayingiridde baafiiridde mu firimu yaabwe. Kati ono atandise okudifendinga Bobi Wine nti bye balina okukola be balina okumanya entambuza y'ekibiina. Bobi Wine yavaayo n'akkiriza bulungi nti ssegirinya Muhammad gyali mu kujjanjabirwa ali mikono gya bana NUP era be bamulabirira olwaleero. Abuuza nti lwaki Muhammad Nsereko ayingizawo ennyindo ze ng'agamba nti yalina okuyamba ssegirinya. Yali atuuseko mu ddwaliro gy'ali? Bw'aba yatuukayo mu ddwaliro gy'ali batuwa ku mpapula z'eddwaliro ezo ezikakasa nti abangi bw'ensimbi ezo nazo yali ayogerako. Tamale mirundi yeefuulidde banne. Kyagulanyi Ssentamu yabagamba bw'oyimirira ku mazima yimirira bw'omu. Kati nkakasa nti Tamale mirundi alabye amazima ga Bobi Wine ky'ovula olwaleero ate yavuddeyo kumudifendinga. Tuwulire Tamale mirundi. Aunt, where is ssegirinya? Who has ssegirinya? You are pointed out very well. Yes. Who has ssegirinya? Now. Yes, what I got. Obama Nupu, what did I say? Ssegirinya, what a summer war. Ssegirinya, what a summer temukomya away and where you? Cousin Yabu, the cousin Yabu, the cousin Yabu, but. Oh, sir. Abaganda, the battle swords that we don't back up under what. Abanyankole babayina mu abazanyo kubati. Kabadi, kabadi, kabadi. Kabiri yoni mukama. Kabadi baluwala. Ne bazanyo kubati. Sibawulira mpoko. Olaba ne ne bashumba. Akabadi ke yakazanya bulungi ku nabuke. Yes. Nabuke yake no kumija jabe bwero. Te yabe. Wamo waluwo no. Yakwata sente kasumba nazi muwerera mu. Aisho na chigali. Nabuke era. Yali chakeje yali a dokita wa president yakabira nabuke. Dokita na jana ngamu. Nti hapo eke za mendi na buke ya tiba simalisi. Hapo private organism. Tizako hati. First year ya yoke. Nanga ndiza kala kitariki sopo malisi. Teri mkaza avisha. Mwija we. Na mwisha kabina. Mwija face. Two. The suspect. Sefu mamu wa na buke ya tiba kwati wa police. They investigated. And they found out yo mwana. Ngapa mbele zaba sana mwezi vera, kedi ya madogo chaya, ukuyo. Na henga kuzama mafuta agalimu, bali batu nda mafuta, agalimu agenyo. Tadu wa ya mkuu.
Yes. Gwashumba ya zanya. Na yu nsereko. Akabadika ssegirinya kamulemiri. Nsereka akabadika ssegirinya kamukubide. Ssegirinya buli omwamu manyi muzanyi wa abalamu. Ya gamba ssegirinya ye yaze ku live ye na akola live. Na musaba muyambi. Nito ssegirinya mfu. Nsereko na njako. He manages a jakaturu wa mawozi dead. Dead and living a different. If you are dealing with a stupid person like a ssegirinya, what do you do? Bali mujje mukomerere ruziranga bamukoledde chi bamukoledde health report. Atabukidde kamukuba ng'atali ekifo ky'ennyama kinene obusiri wakujjawo sebowa ewaba wa sebowa manyiyo bagezi sebowa obusiri yakujjawo sebowa akasajja ka sebowa sebowa obusiri wakujjawo kojja bali abasajja b'ekisungu bagezi eno sebowa ze famili basajja bagezi naye sebowa obusiri yakujjawo kojja obusiri bwa sebowa yakujjawo kojja Yes! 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 Who knows? An article they read to the editor. You have destroyed the media in Uganda. When Pike was still editor in chief of the new region, he called a scheme. Gavana by his own wound. About any parents, Pike used to get a sponsor's bar. Later, Pike found out it was in a ssegirinya. Ssegirinya atutta. Ssegirinya attira abantu bonna abaliyambiddwa. Nekazanya obubadde. Kasajja tekasooka. Mukabanga obupalamenti mukakomyawo. Kagwaga gwako. Ekyo mbwe yennyini. Naye yansereko mu kyama okubyenyigiza. Nsereko bamulowoozesa nti ajja ku champion w'ababaka ba palamenti. Nsereko alowooza nti asobola okufuuka ku mmeeya wa Kampala. Nsereko kava mu kifo kye. The best the Kabaka can do. Mwesonyiwe has outlived his usefulness. That is a Rusera Wakumazi. I don't know.